Okuva ekirwadde ki COVID-19 lwe kyatuuka mu ggwanga, abantu tebasigala kye kimu. Abalimi n'abalunzi be bamu ku abo abakaaba olw'ekirwadde kino. Joma Mugabi, nga mulimu wa bitooke enyakayojo embalala ssaako n'okulunda, bw'akunyumiza engeri ekirwadde gye kimunyigirizaamu, tolema kumusaasira. Mulimi wa lusuku nina acres 7 ez'olusuku. Buli wiiki 2 ntema amatooke 14. Naye kati sina we nkola ki? Abalikati batono onagamba nti ng'ekirwadde tekinnabalukawo amatooke yali agatunda ku nsimbi nnyingi kyokka nga kati bamudondola nga n'oluusi abamugulako amatooke babula kati n'ettooke eryokka kati omuntu okujja mu lusuku lwo ettooke akuwa 14 13 olidde kale omulimi ye ali ku kizibu ky'amaanyi nnyo nago abalunzi naddala balunda ente z'amata nabo bakaba if you want to buy a little over carside, you have to sell over 100 liters of milk. Olwaleero minisita w'ebyobulimi Vincent Bamulanga Kisempijja bw'abadde ayogerako n'abamawulire ategeeza ng'abalimi b'amatooke bwe basaanye okujjumbira okugatta omutindo ku matooke gaabwe bawone okukaabanga olw'okubulwa akatale. Naye ne nkubiriza abantu abalina ssente okugenda mu bintu by'okulongoosa amatooke. Nago amatooke gaviiramu ddala ebiva mu muwogo. Basobola okuvaamu wine, gayinza okuvaamu omubisi, gayinza okuvaamu snacks, nsimanyi bwe nzoogera mu Luganda ezo, obumpwaki pwaki, gasobola era nga bumanyi nti go ate galimu ekiriisa kyagala okusingako, gavuganya bulungi n'engano, abantu balina okukimanya, nti obuwunga bwago buvuganyiza ddala. Ono era alabudde ne ku nkuba gy'agamba nti egenda kutonya nga tesalako okutuuka edda mu mwezi ogw'12 nga n'olwekyo abalimi basaanye okuba obulindaala baleme kufiirizibwa mu kiseera kino. Era ne kitegeeza nti abantu bandibadde beetegekera sizoni y'okusimba ejja ate nga betukwata n'ebintu bye tukungula kati ku ssaawa eno mu ngeri esinga obulungi. Mu kugezaako okunoonya akatale, abamu ku balimi b'ebikajjo badde babitunda mu ggwanga erya Kenya kyokka nga naye eno bagobeddwayo era nga n'okutuusa kati bakyakonkumalidde ku nsalo e Busia. Wabula minisita agamba nti gavumenti ya Wano egenda kwogerezeganya ne gavumenti ya Kenya balabe engeri gye basobola okubayambamu. So twagala okulaba ab'e Kenya bannaffe minisita munnange tugenda kuwuliziganya mu nkola eno gye twogeramu twogera tulabe nti basalawo ekyenkalakkalya kyetusobola okutegeeza abalimi baffe. Waliwo ebyogerwa nti eggwanga liri mu kiseera kizibu mu mbeera y'ebyokulya. Wabula onakiwakanyiza nga agamba nti eggwanga lirina emmere emala wabula ng'obuzibu buli ku byanfuna by'abantu abamu abatasobola kwetuusaako kyakulya. Ebbula ly'emmere liri mu nsawo z'abantu abaali bakola emmere ya leero. Patrick Mukasa, NTV Akawungeezi.